Soldiers. Muganga mutya. True kama Uganda. Mama ulenga muri banji mwaza sudde. Ate wano basasuza okuyingira. Mutule bye mabega. Ate obufuna. Temufuwa muri kumpi. Ate oli muddugavu kwana tule mabega ekifaananyi kivaayo bulungi. Ndowooza ngende ku bumpi bwo. Onyize. Siyako badde musanyufu. Sako ni badde likwabya. Ogamba oli omuntu wa kamera wadde mabega. Kisinzira kwate wayidi. Wayidi. Nekati batufiirako tebalaga ku bantu. Kwate kwate ku bantu londa. Omwajja eno. Kwate okutte eno mulakwate. Ne kamera muzirage. Bwetebale kujja. Buli wakusatu. Tubeera wano. Luli oluwene twaliwo. Ani batugamba tugamba abantu. Tubeera wano. Mulye munywa. Olaba neibawo nga tanywa. Jamu akagatto. Kakasuke mu bbanga. Oba otegeeza ki? Oba toyagala kakole ki? Munywe. Era tegeezeddwako. Management yawa ne ŋŋambye enywa yammwe entono kibulamuko. Era bw'olaba omuntu nga tanywa koneko mugambe kiki bro nywa kiki mother nga temunywa mutegeera kuba omuntu ajja wano wali okuyingira bagula ekyokunywa bansasuza nanguza ekyokunywa yali owemula nombuuza na serious wali nga bayingira bayitawo buyisi bagula ekyokunywa bakebera bakebera toyingira naki n'ekyokunywa oba n'ekyokulwanyisa ebyokulwanyisa tubiyingiza buli lukya size nine mundu yange tuli mu kweteekateeka saawa yonna kabewulira emiranga simanya manya tiki agenda yani taata wange badde manyi mwangu agenda otuyamba baani fe eddoboozi lya mutuuze ate osomba eddoboozi ly'omutuuze siri ddoboozi lya mutuuze oba nayagala akoleki ani gwe ani osombera eddoboozi ly'omutuuze sisobola kyukanga tukwesiga sisobola togeza noneesiga tuyire wakubiri guno mubiri ate gwenina gwe maanyi wawo tuule wansi oda linako oda oba si kyekyomugere muweri mu gadeni waliyo omukolo enkya kyukanga twale tuli mukwesiga sinabeera mu mbooziyo tusaleso balaba bakomediani bakyali bangi nnyo bapita cuuka bakabaka bapita sane embeera bweto bweri atetegezeddwako kuki Aliene Skin ali mu kkubo agenda wuwe kyotugambye byaki babadde bamutimbye ataliiko kuposi babalina omumanya omusajja alina oluyimba oluliko akolaki indikaswa musanja motoka efudde bamanye wawaali ali mukubaddawo wuwe ali mu kizungu era ategeezeddwa tolina kyotegeeze totwasamira naabo
tusingirako bino. Obutadde ku ntondo. Bano baana bannyo. Muleko wa mamawo. Muleka mbakwani. Bannange mulekerawo ogenda ku mikolo gy'abantu nga mutamidde. Nina omukolo gwe nabaddeko yabadde ku graduation. Kigamba sina mukolo. Oba tosobola mwenge togunywa. Lwasonyiwe. Omubiri gukolera ekisinga n'okulemera. Ensonga eyo nkulu nnyo. Bw'oba tosobola mwenge kuleke. Nabaddeyo ku mukolo gwa graduation kyengera. Akatamiivu ne kajja oba kaba ne kayirawo ne kalabadde nti ne kakyama. Kaba abantu bakuŋŋaanye. Ne kalaba ne kafuna omugogo ne katuula. Omugogo. Kyekitooke. Otamanyi mutamiivu? Wabamanyi. Omutamiivu wabajja ewantu. Naye kengera. Omukolo guli awo wooli. Asooka n'atuweera ebbali ku mugogo. Ajja asembera mpola. Waayita wano ekiragattalo okulaba. N'atula ku genereeta. Mugende weyanga ali mwayiteeti. Mwekaba mulaba ba service provider. Ogera mulaba ali mabega w'omugule n'ogamba ate oli. Be baganda b'omufu. Be baakuza omugenzi. Kati akatamiivu wakati bakaza wali ekyengera. Tuli ku mukolo gwa graduation. Tulira. Ne kajja ne katuula awo. Tekamanyi na kumanya tekamuuzizza. Biki bigenda mu maaso. Omukolo gukwata ku ki? Wayisewo nekiganga asatu. Ndowooza nga yalowooza omukolo ayina kyagala gubeereko. N'asituka muno mukwebwalabwala. Ne kasuba kagendewo omwogezi kamusikako omuzindaalo. Ate olina omuwa munnange tomanyi abantu bakukyala. Ne kasuba kakukubako. Abantu bonna ne bafuka singa. Bannange maiti etuuka ssaawa nga mmeka? Muli ku graduation. N'omukola atudde mu gawuni ye. Baagala kuziika fe ab'Ekampala tukooye. Mulekera ogenda nga mutambidde ku mikolo gy'abo. Era kyekikujjukamba. Babeera bali serious. N'abantu balekera okutambula nga batambidde waliwo omutamiivu gwe baddangandaba. Yeyesa. Batya yakolaki? Omanyi waliwo abantu baali bali kugulepinga mukazi mu lusuku. Abavubuka baali amusanvu. Okitegeera. Kati bakunyumiza waliwo. Ababooda banyumya buli kimu. Munnange omutamiivu abayita mu kkubo. Omanyi abatamiivu baagala omumanya nnyo. Ate nolaba abantu bagirimu bakuŋŋaanye mu kasuku. Najja nga atagala mpola. Abatamiivu bave ku mwenge. Oba tosobola mwenge guveewo. Oba tosobola mwenge ne bw'oba oli wano. Tosobola kujja n'osaba minati nnayi. Tosaba amazzi gasoda n'onywa. Okitegeera. N'ogenda. Agenda okutuuka bw'ati ku bantu abalingiriddemu wakati. Bamwetolodde ali kubabuuza. Musaza we munaaliza wano. Yalowooza bali kumunaaza mufu. Nga bali mukulepinga. Musaza we mufu munaalize wano. Ye gwe baasooka okutta. Omwenge gutuma ebintu ebyekisiru. Bitya. Omwenge ne nabako omutamiivu lumu. Ojjukira abasirikale. Bakwata ekiro. Ebisinga abatamiivu babaleka. Baagaliso bakwata. Kati yayita ku basirikale ne bamuleka. Nga balina abavubuka nga musango batuuzizzaawo. Yebagafande mukwate embwa. Ate baayiga koodi eyo. Kati amala okutuuka eri. Abasirikale tebamuddamu. Nadda mpola. Bano mubate. Ng'afuusa ali DPC. Yavaayo nkyasabanga musanvu awo. Bali baabata. Ati lejaga bano mubate. Mukwata abantu bakoze eki? Abeeyimiridde. Babbye ki? Omutabeeko mu ggwanga ly'emirembe. Oluyolwa Lumu. atudde wansi. Omwenge gwa kisiru. Era kyokka manyala kulabula. Nze nanywako omwenge. Nga ndi wange. Sande ewedde. Weekend ewedde. Nekunywera ewaka nalina bakyali bange. Nembayita mujje tunywere eka. Kaakati zigenda owera ssaawa eyo mwenda ogw'ekiro. Nga mpulira nkoye esyagala kunywa. Nenfuluma ne ŋŋenda. Ewa. Kati omuyayi yankubira essimu. Nanga kyukka ng'oliwa. Kokwe. Nze nkoye ngenze waka. Nga kyokka mwanywereddewo. Ngamba twanywereddewo. Kokwe. Nze bandagawa. Walowooza muli mu bbaala. Obuyanja by'okusaaga. Omwenge gwa kisiru. Naye kyokka kati otwala abaana b'obuwala abali wano. Bw'oba oli wano ng'ali olunye kujja
enviiri enkomerero ekitalinga okuze bale tukoyi ate balina abazadde ekintu kye batandise abazadde b'abaana abawala batandise okusibako bawala baabwe tubawase ku mpaka olyabakusibako omukazi era kwogwo omukolo gwenyini gwekugambye ogwekyengere babadde bakoze ekintu omukolo wagenzengaani ekyekisinabadde mukwano gwa graduate olina mikwano gyegisomye negwe ekyekyagaana ekyagaana okolaki abasoma ate gwe tewasoma kati okolaki nkola kyeninasoma wasoma kwogera enjiniyalingi nkanika maloboozi nageze ku graduation abazadde batandise okukola ebintu bino wammanga nageze ku graduation awekyengera omuwala yankubira esimu nangamba makene yabadde etikkira emabegakaawo akyukamba oli ku Saturday koze wendisi nangamba nina graduation wano ekyengera koze waliyo okulya n'okonywa nagamba okuva ku makya okunywa n'okulya nga ngenda nageze saawa mukaga kitundu saawa musanvu awo egendala ebyokulya byabaddeyo nebyokulya katutandika twasogedde ku mwenge tukunywa nga temunalya emmere tenajja nemusoka kunywa vaibu yabadde wali pulira kakati tumala okulya byonna biggwa ongezaawo saawa nga 12 kitundu omukolo gugwedde tutiisatiisa saawa emu bantu bali muteeti beezinira akowa yagenda kati mba ndi awo abazadde kino temuddamu kikola bakoze eki mba ndi awo nzinazina omuvubuka gye yavudde nankoonako mu mugongo sebo bakuyita mu nju ozinze bakuyita mu nju bani abakuyita bazadde b'omuwala mu nju bwenti nga oli abasajja nga musanvu babalwati bakuyita nenkolani oyagala okakasa nze nkobo jukira abaliwo abantu abala bangi muli muteeti nebagamba kobo ne bakakasa obanyaba abantu abakulu balina enkola yaabwe bwakuyita ennyo bwati nga towulira atuuka kulebona abanga atakyakuyita akubaka obubasi akunyweza kati batuusewaabo kati munenga bampita nagenda mu ddiiro gwemuyeya nga mbatuula mutegere buzibu ki muzibu ki era nyina newalabwala nga bumugamba nze oba bali gwe ne bakubaka jangu nga banga batuula ng'otuula nga ntuula nga bambuuza odaddi okola ki ate nga bali ku byakuwasa tomanyi nze simmanyi kigenda maaso nti ko bampangidde olugendo yawasa omwana waffe bambuuza odaddi kokwe nageze nekibandayiro mu ngalo ndiko bbiya nga ndisaagiramu mbeerawo makindi nja kudda mbalabeko tomanyi kyebaliko simanyi kyebaliko oli kyavangamba bw'oba odda omutwalo gwa taata leeta bayibuli nosensinga nga tebasuula mu mukolo gwe simanyi omulala kyavanga okolya gwe tweyanziza ani atukozeko okumpi naawe yakapale omutwe gulinga ekiti kubatembera enjama nobagakoma nyini kiba kikikuli waliwo omutamiiva awo ate yazze dda owaayo oba yazze nagwo lwaki munywereebwe ne mujja mu bifo omanyi ajja anywedde walanye walanya wecupa emu ngaafuuka ekizibu asooka kufuula zendi bweru asooka fulaganya X5 atwanya ddala nga tuliwe wakamu ere twebaka omusiru bazadde baliyo kukyalo bamugamba basabira mwana waabwe abeere bulungi bafuma abali ku kyalo mubeerenga mutabani waffe ali Dubai ale ngaawakula ntalo baba ojja kuddayo lwalina mannyo yambala ebibuno ate bwasegejja amannyo gavaamu gemulago yoyo mukwano gwo ayambala amannyo mumanyi mulimba omuwala yagenda ewe nangamba mbwesuuka muka ziriko omulago hospital aga nebe namubuuza nga zijjawo yayomba oba waze wange kundaba lwaki omubuuza gyennayesu kyokka ate ayawulira akagamba mulago n'akateeka kungulu ate nga kuliko maternity ward oyina
guli walina guye akukulakulanyisa olina watuuse kusanga muzigo nakukulakulanye kati wazimba ovuga emmotoka olina bizinesi n'ennyumba z'abapangisa banaye mukazi oyo mwawukane agenda akulakulanye n'omulala akulakulanya gweweka omukitegete tyasobola okulakulanya omuntu era tugamba yalakulisayo bantu bano bakulikayo mu valentine yatabuka nalaba ebyekisiru naddala abakazi bewaka beddeko bwokimanyi nti olusa emyaka egitagenda kumikubati ite sigala ewaka kuza abaana ezo ennaku tinatambula nabaana buto osegeera aliyo ennaku kati valentine ezo bwezityo ennaku enkulu omukazi wakali nawumeniisidde omukazi wawakatanyumira lunaku olwo lindo gundi nyimbe osobola okufunayo akawala akato akajja mu mbeera osegeera ebimuli omuntu okubota ebimuli noteekamu sente owa mukazi wewaka muwangudde ki okisegeera omukazi wawakali bakuwa bimuli babirimu fruits n'akabokalomola okitegeera mukazi bakayetagambira ebibiina byekulaaka byebiriwa ebeewa ebaafu ne zitambula ebeewa mabaafu waliwo ebibiina awo abakazi babeeramu sibimanyi oli ajja nagamba nkuwadde ebaafu nange ojja kumpa ebaafu okusoda bintu byawaka nogamba lwaki ebaafu nagiguze nagiteeka buteezi waka netugamba ebifo ebisabikwirwamu byakola byajjula naye abakazi bewaka bakubanga amasimu nagamba ekintu ekyekisimu batya tukesegentomani oli mu ndongo olina akaana ak'obuwala kato mukuba endongo endongo ekutte wasire waggulu kazoka nakubira bikisinga omuzikawo funa akakasaawo bakewaka simu yali agirese waka pulo agirina agirina kagini yali esikidde kuliko omuliro kuliko lunga ogimanyina simu yange yiyo ati eyitamu pulo yali agirese ku kawunta agirina mu nsawo yino kuba pulo yagiwulira akyongaka njagala agiwulire kaliyo bizibu wulire essimu obaamu amagezi n'abinyiga teyajja naawe yajja mu bba nitamanyiyo yagikwata tunga kwata essimu baamu ongako essimu yange gonama pulo takato nakafaka yasama nze mama tom owawa ewaka nagaddewo no gyendi wandese muli bafere tototo pulo yo takato yasama abakwogerako naawe nani nze mama tom owawa mukyalawo eka oliyo ebizibu bizibu ki omwana w'omusikato niga nasensinga ino omwana gwatayagala omwana w'omusikato abyani atabbye omwana afunye obuzibu buzibu kyamusibye kankunyonnyole anti yangu wajja kujjako tubyeno okumawulabi tato saba kwogerako naawe yasama mpulira ngamba yogera lwaki onyogera nange bwoto kona korokoro wekusemba tata tomwamiza ejjambiya okugamba muli eyo muli mukunywanjaga tomwamiza ejjambiya twagala fasi ejjangu tuyambe opapa nanti muliwo anti nze nkugamba oli bintu bya kisiru anali jakujjako nene tozijjako
Oli side ki? Tuli waka mu lujja ne banneyiba. Tatukola oti? Yesebo. Gula osu. Yamwalira! Tutu! Tomugogula. Onyosa! Yo! Yabato! Tomugolera. Yabato omukusaba kuyamba. Anti kyendiko. Yamba wako tuyambe. Atukola oti? Yesebo. Gula osu. Yesebo. Yaye embasi gimwe naye agimire. Bannange talato omusuulu. Kyuka abasana